Omukulu Katero ogamba otya? Nze ndi fiti mwana kyekiriwo. Ali fiti. Endongo etambula otya? Enkambi nawulidde eyafangoni oba mukabira. Bagisazeeko mwera abamu tebakyalina mukabira. Tebakulya ssente. Twasuzeewo nakati bwe tuli tugenda kubeerawo ebbanga lyonna kuba tubadde tubeerawo. Gwe kyolina omumanya okuva Palaso Kamiliyoni lwe yamusindika nga yefudde mbu ali Bulaaya bajje bazanye firimu ewaka bonoona ebintu by'omwana omuyimbi yakayimbira emyaka ebiri gwe bawalana nabo bayimbidde ebbanga twasalawo nti bulina ku security erina okuba gumite era weeri kitegedde wabula twafunyemu okusomoozebwa waliwo bono obuyimbi obwali butwesibako Simaika Scorpion Shaba kyekakoze bakuta omwana bamuyita Panisha ne bamugwira nga ava ku mulimu ne bamukuba ne bamubba n'omubba nsubira vidiyo mwazirabye n'ekyo kitulekawa nze bulijjo Kamiliyoni muwe ekitiibwa era nga mukwano gwange nga mwagala nnyo nga manyi alinamuko ku magezi naye tategeera kyenyiza okugamba ekintu ekyo oyinza okigamba omukulu nga Dr. Jose Kamiliyoni ate akuliraani saba naffe tuli bakulu ndi taata naye taata ssebo kitegedde ate gino emyaka ze gambye naffe twatandise nga bo kye bakola kuba nawulidde babadde ekamwoki eyo eri nga ku ttaawo nga beegasse n'abaana ba Nuupu nga baagala kujja ku kitebe mbu bakyokye simanyi balwane nga Kamiliyoni alina obuyaye bweyo bubbombo simanyi bwani mu bukuŋŋaanya abayaye ku ssebo bajje ku Fangoni naye ogenda kulaba omukono gw'omuntu nga guliko n'ettatu gy'omanyi okakasa gwe tunula olabe ttaano kaabakyukira essaawa zaabwe zaggwako Kamiliyoni twandibale twebuuza ku ggwe naye totegeera bulijjo yeefuula mbu simanyi ayogera n'aliyeni akola bikikumba amundugulikira munda yasindika bapalaso okujja okwonoona ebintu by'omwana byakoledde ebbanga ettono ebibaluma gwe kimanyi nti Kamiliyoni n'ogguleza emmotoka kati zaalina akopi aliyeni kati gweosobola okumbulirayo kyaliwo asobola okugula emmotoka ya miliyoni 10 n'agitematema nga aliyeni bw'akola yakulaga nti buli kimu kyangu kisoboka kitegedde so nze kyensaba gavumenti wemba mwasazeewo obutatuyamba nga bwe mwagana okuyamba aliyeni ng'afunye amakosa nga bapalaso boonoonya ebibye temuvaayo nga naffe tulina kye tukoze okitegedde kuba musirisa ate nga weemuli temuvaayo ne mwogera ensonga yonna nti mulina omwana gwe mwagala ossiba kubanga kiraga nti Scorpion mwabawanyama abango basobola n'okulumba abantu ne babakuba mu kamera ne bababba n'obbabba nga mulaba nga muli eyo musirise poliisi temuluyingiramu nga naffe tulina gwe tutemudde byebyange Scorpion Shaba tomutidde ye kati mutyako kinaawe Scorpion yani oli mukigawo eri naawe agamba mbu mukubi mu agamba mbu nga bw'ogambye n'ettaano ffe tuyise mu mbeera yonna okitegedde Scorpion tannakola bye tukoze nza musima Robert big problems ekyo olina omumanya Fangoni tudde walo teri atugamba bintu bya twogera ku muyimbi Naxi ye akamala just emyezi giringa 3 mu industry alume abantu oyo olowooza Dr. Jose Kamiliyoni okuva eno agamba nsima akapati wali ebiki kiba ku mutima kiba like abamuyiseeko yakiriwo ekiti oluyimba lwabaluma abasajja bayimbye ebiyimba kati alina kiyimba kyeyayimbye ekyo oba kibongo taano eno si bubongo oba omanyi ezo ennyimba ze zaagoba simanyi abakongo eno si kongo kitegedde just abasajja batobye nnyo ne music bo balabulwe bata oluyimba aliyeni atalumu ne luba kati alina olwo yatadde olupya bwogenda n'okompeyalinga olweyita legend mbu legendary okompeyalinga n'olwa aliyeni luliwo olusinga okutambula intaneti kitegeeza kakati babalwana bulwanyi kitegedde batulwana naye tebajja kusobola omuntu yenna Katonda nga yakuwa oli God's sent omuntu nga Katonda yakuwa favor oli ne waakulwana ne bwakola atya era ajja kusigala nga waali omanyi byakayitamu byayisemu byonna obirabye nze kyayinza okugamba mwabo ba big 3 alimu ategeera ogu bebekulu abasigadde mbwa za kukyalo owamagezi kinga tumaliriza abaana ba Kamiliyoni like bano betuyita eggaali ne Kamiliyoni wapa kuba tujja batema tujja basala tebajja nnyo kitegedde kubanga Kamiliyoni batatadde abantu beefuula mbu bo bakabye n'ettaano kye mulina omumanya kaabakyukira naffe ne tutudde lipo tuzirina okitegedde kale Katero tukweyanziza tunaaba tweyongera ate muveddako muna ate mugambye mulina paati 2 tulina paati 2 tetusibaakugwa gavumenti nga bwe yaganya obiyingiramu tebiyingiramu etuleke twetti bajje bakime emirambo amiina